kulwa omukaga lwa sabiiti ewedde ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno Robert Kyagulanyi Ssenteza mulo yanoonya akalulu mu disitulikiti y'e Rakaine lya Ntonde omukuumi we Frank Ssenteza Kalibbala akawungeezaako lwe yasinkana abakadde be ekirowooza Villa Maria mu kibuga Masaka ngabo bagamba nti atali kutambulira entanda kusibira ya menvu taata we Ssalongo Yohana Kalanzi ku lunaku olwo yali amaze okufuna okwolesebwa nti mutabani wa akaseera kayitamu ng'ali ku mulimu kazibu nnyo bwato yamuwa sapule ebisigadde n'abikwasa omutonzi yabakuuma Ssenteza Wadaaludde kati lwazze ne musiibwa ne muwa ne sapule amugaba bikira Maria kulembere mu byokola byonna babirungi ne Yezu ngamba taata ngeze ne buwanguzi bwokka nina okulwanira ensi yange agenza okulira kyabasirikale ba Museveni ba military oboolyawo kuno kwali kwesiibula kubanga olunaku lweggulo Frank Ssenteza Kalibbala abadde omukuumi wavuganya ku bwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yatomeddwa mmotoka egambibwa okuba ey'abebyokwerinda wadde nga poliisi yavuddeyo kino n'ekiwakanya ku ssaawa 5:15 ez'okumakya ssanduuku eno erimu omulambo gwa Ssenteza efulumiziddwa okuva mu maka g'abakadde be okutandika emikolo egy'okumuwerekera ennyiike okunyolwa n'amaziga bibadde byetimbye obwenyi bw'abakungubazi olw'okusalirwa okungi ekitambiro kya misa kikulembeddwamu Reverend Father John Mary Maiga Kiwanuka bwana mukulu ow'ekigo ky'ekirowooza endowooza eyase Frank ono eyawadde ebiragiro neyabitadde mu nkola omuwandiisi wa zabbuli ya 58 bayogerako kyayimukaba bakulemu amannyo era bajjeewo ng'amazzi agakulukuta bawotokeyo ng'omuddo ensi efune ku kalembereza abalyoyi b'emyoyo bonna babadde beenaanisa ebyambalo ebimyufu okulaga akabonero nti Ssenteza gwe basabira afudde nga muzira kubanga yabadde atasabula mbwa Ashraf Kasirye eyakubiddwa abebyokwerinda olunaku lweggulo ekyabakuza Masaka embeera si nnungi kitwala kubikkira kino kimu embeera eriwo etuwanisiza emitima ffenna okubuulira kwa Reverend Father Maiga akwesigamiriza mu kitabo kya Zabbuli ey'ekyenda mwennya agamba kyennyamiza nti gavumenti eriko nga tennajja mu buyinza yali erwanira ddembe lya bannayuganda wabula ebiriwo ensangi zino ate biraga kifaananyi kirala nnyo mu bitwale nga bwe mbyogedde Zabbuli ya 94 kisoma bukedde soma Bayibuli Father Maiga agamba kyewuunyisa nti akadde kano teryavunaanyizibwa ku nfa ya Ssenteza wabula abaakoze ekikolwa kino Katonda asaanidde obutabatira ku liiso abasasulemu ekisinga ku kye baakoze omugenzi Ayi Mukama Katonda awoolera eggwanga labika owoolera eggwanga abantu abamu nga bafudde basaana kuziikibwa nga babavuunise eyase Frank eyawadde ebiragiro by'okuta Frank neyayambyeko kulimbalimba okubuzaabuza obujulizi basaana kuziikibwa nga babavuunise baleme nakulaba kitangala kya waggulu era bwe baba nga bafudde essaala gye mba mubasomera tayi Mukama bw'ekimulo ekyaggwaawo nekitangala kyobira kibaakire batebenkere mu bitooke tibalina kifo mu ggulu kubanga Mukama agamba beesimye ab'ekisa bibaliikirirwa ekisa kino kikolwa kye baakoze kyakisa kozesa obululu bwammwe nga 14 mulonde bulungi ate mu bukuume buyinza okutya okwogera nti aboogera babatta naye n'abasirika bakola ki babatta Frank Ssenteza Kalibbala yeyunga ku kibiina kya NUP nga kyakatandika omwaka guno empisa obwesimbu n'okwagala kwabadde nakwo eri eggwanga lye abebyokwerinda bya Kyagulanyi kwe basinziira okumufuula omu ku bakumi be Frank twatandika zlaris of course ng'abantu abalala netwesunsulamuka ntumusunsula Frank nga muntu ow'empisa Frank amusirise naye ng'ate muvubuka abadde asinga okukola training gw'abadde akuuma Robert Kyagulanyi Ssentamu alaze ebbaluwa ezivudde mu basawo eziraga engeri Ssenteza gy'afuddemu ekontana n'ebyo ebyayogeddwa abebyokwerinda bannamawulire njagala mwe interesting mweno x-ray emmotoka y'amagye
yatomedde Franka nemuyita ku kifuba nedda emabega nemulinnya omutwe negubetenta kano ke kawanga ka Franka bwe kafaanana. Kyagulanyi agamba Ssenteza si yasoose ebikolwa bwe bitibizza ebisuubirwa wabula yessaawo okusangula amaziga batwale mu maaso omulamwa omugenzi gw'abaddeko. Era nenzijukira baganda bange mwenna abali eyo nga tukwabira muganda waffe Franka. Njagala okubajjukiza nti entuuyo n'amaziga byonna byonna bituŋŋonona, byonna byonna birimu omunnyo, naye amaziga gagenda kuwa kusaasirwa, naye entuuyo zijja kutuusa ku buwanguzi. Olw'ensonga eyo nga tuwerekera Franka, mbasaba muleme kukaaba. Mikwano gyange mwenna, saagala balaba nga mukaaba mu kifo ky'okukaaba, tutuuyane butuuyanye. Sebo Mr. President, taata tetumenyese kubanga Franka atuvudde buvi ku maaso, naye ali wamu naffe. Avuganya kuwa President Lieutenant General Henry Tumukunde na yazo okukungubagira Ssenteza n'alaga obukulu bw'enkyukakyuka. Nandi basabye mukikole nga mukigenderedde ate mukubaka bibunga kansonga. Abakungubazi abalala omubadde ne Bannaddiini tebabadde na bigambo biwoomu eri abantu ssemateeka baawo obuvunaanyizibwa obw'okukuuma Bannayuganda n'ebyabwe olw'obukambwe bwe boolesa n'okwetaba mu by'obufuzi. Yabaleeta salansawo. Yaleta menya duka lya muntu tafudde bwemaga afudde alwanira kyakkiririzaamu ensi ya bajjajjaabe. Omuntu yenna atalondangako kati this is your time to vote. Oba oyeyo nga olina omukadde ku lunaku olwo mukeeze ku polling station. Ne mutugamba Bannaddiini musirise, Bannaddiini musirise, naye nze mbabuuza Bannaddiini boogere ki kati mazima? Tetugeza ne musigala waka. Baloboza agoleko okuwanjaga kino tutegeeza bana Uganda bonna nti kino tekitumala mu maanyi wabula ati kitwongera bwongezi maanyi. Bino byonna byagenze okubeerawo nga Kyagulanyi alina ebitundu ebiri mu Buganda biyitirivu byatannaba kutuukamu, naddala ebyo ebitasibwa ku lukangaga lwa minisitule y'ebyobulamu ebitakkirizibwamu kubiwankuŋŋaana. Wabula nga Ssenteza amaze okuziikibwa, kisuubirwa nti kampeeni zino zigenda kuddamu essaawa yonna. Carlton Scovia na Kamya, BBS Telefina.